Fred Kajubi Lumbuye, Fred Kajubi Lumbuye, aka Kemiko Ali, Natera, Alina, Obaka Walese, Bwasindise, Obaka Obulabula. Buno Obaka, Bugenda eri familia ya Sheikh Twaha Wambede. Sheikh Twaha Wambede, Chigambi wanti Sheikh Yono, Bamu kidnappinga, wiki satu emabega, ira wa wanabweru. Ono Sheikh, wa mubitundu bye nabweru, ira bamu kidnappinga, wiki satu emabega. Wabula aba familia ye bagenza ako kunonya ko naona wali na ete bamulaba. Wabula Fred Kajubi Lumbuye agamba nti oluvannyuma lwa mafia okumukidnappinga era kigambibwa nti bamutwalira mu kadrone, naye agamba nti esawa zino embeera y'obulamu bwa Sheikh Twaha mbiddala. Fred Kajubi Lumbuye agamba nti abasajja oluvannyuma lw'okumukidnappinga bamutocharinga bubi nnyo era embeera gyalimu esawa yonna ainza no kufirwa obulamu. Ila agezeza kukulabula aba familia ya Sheikh Twaha Wambede nga agamba nti mwongere mwa manyi mukole kisoboka mulabe nti munonya omuntu wamwe. Wabula Fred Kajubi Lumbuye agamba nti abasajja bamutocharinga ila esawa eno embeera gyalimu mbiddala alimu critical condition. Ila yesonga lwaki yavuddeyo nageza kukulabula aba familia ya Sheikh Twaha Wambede agamba nti mukole ekisoboka mulabe nti mutasa omuntu wamwe. Nga bwekimanyite esawa zino abasiraamu bali mukutya kwa amaanyi kubanga oluvannyuma lwa bomu okujja nga zibwatukira mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo, abasiraamu bakwatiddwa bangi mu operation. Ebitongole bya security because operations ezenjawulo, naye abasinze okukwatibwa basiraamu nga bagamba nti bebamu ku bantu abali emabega webikola ebyobutuju ebigenda mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda. So basiraamu bangi ababuziddwawo, abamu bakyemulugunya tebamanyi abantu baabo babaaliwa oba baafa oba bakyali balamu. So yesonga lwaki Fred Kajubi Lumbuye avudde nagezaako kulabula aba familia ya Sheikh Twaha omu bitundu bye nabweru nga agamba nti omuntu wamwe ali mu critical condition, mumusabire ate mwongere okumunoonya. So ye Fred Kajubi Lumbuye. Era Fred Kajubi Lumbuye agamba nti esawa yonna, Fred Kajubi Lumbuye esawa yonna agenda kuba akomawo ku mukutu. Esawa yonna agenda kuba akomawo ku mukutu. Era gwe kyolina okukola, tova ku mukutu the buzz uji. Tugenda kuba tukuupdatinga ku buli kimu Fred Kajubi Lumbuye kyaba ayogedde. Tugenda kuba tukuupdatinga wano ku the buzz uji. Gwe kyolina okukola tovaako, tugenda kuba tukutusa ku buli kimu nga bwe kiri. The Buzz UG with the number one entertainment channel tubao. Nga togera kusonga ezenjawulo mu entertainment, togera ku creative and performing arts, music analysis ne commentary. Aba kugutuba nabo wano ku mukutu The Buzz UG kichinjawulo chetuina. Togera ku current events ne sports. Gwe atanaba kusubscribinga, subscribinga onyigene kukadeka notification. Osobola kubanga ofuna updates zonna wano ku The Buzz UG. Mwena abamaze kusubscribinga, big up mbatumideko. Jemu wanga lida mbitundu bie guanga ebyenja ulo. Chemu kola chamanyi okusobola kwanga mche kumide kumukutu The Buzz UG.